Pulezidenti Museveni yabadde omugenyi omukulu ku mbaga eyasombodde abanene akawungeezi k'eggulo. Ismail Mpanga Bumba, mutabani we yali minisita w'ebyensimbi, era yaliko minisita w'ekikula ky'abantu Syda Bumba, yabadde asembeza abagenyi be ku woteeri ya Serena oluvannyuma lw'okuwoowebwa ne Leila Naluwooza Mukasa akawungeezi k'eggulo. Wano pulezidenti we yasinzidde n'agumya ab'enganda za Syda Bumba wamu n'abantu b'e Nakaseke nti Syda Bumba tabbanga ku ssente obuwumbi 142 obugambibwa nti bwatwalibwa Basajjabalaba. Kubanga tebaali bagamba eby'essente, essente zo waliwo ensobi. Naye ono teyakwata ku ssente ezo. Museveni yategeeza nti akimanyi Bumba emirimu gye yali agikola bulungi naye yalimbibwa Nagagga Basajjabalaba eyamukozesa ensobi. Olomunyanko omuganda waffe oli yagenda wano nagenda wali ijeja ono namulimba olwetereja mulimbawo kati ekizibu ekijawo twabagamba nti nga bwe tumanyi essente bwe ziri tugende tuzijjeyo kubanga yazitwala tukumanyi lwaki betumugenda ku nnyo ebyo. Museveni yabadde ayogera nga bamukubira emizira agamba nti okuva mu biseera nga bakyali mu nsiko amanyi Bumba y'ensonga lwaki abadde amusaba ebifo eby'obuvunaanyizibwa olw'obumanyirivu bw'alina. Kyenava omuteeka minisitule za economics energy finance lwaki njaga kuwabaza kubanga mukozi mulungi. Ye Bumba yategeeza pulezidenti Museveni nti akyali mbooko ng'enjogera y'ennaku zino bw'egamba. Your Excellency, thank you very much. And as Syda Bumba has said, the stamina is still there. Kinajjukirwa nti obuwumbi 142 bwe bugambibwa nti bwaweebwa Nagagga Basajjabalaba oluvannyuma lw'okumuggyako ttenda z'obutale bw'omu Kampala. Abaka basa Syda Bumba ne Kakensa Kiduma Kubya Kunninga okukakana nga balekulidde nga babalanga gwakwekobaana ne Basajjabalaba okufiiriza gavumenti obuwumbi 142. Jingo Francis, NTV, akawungeezi.